Mu bulamu si kyangu kutuuka ku ekyo ky'obeera oyagala, era nga kitwala omuwendo mungi okukituukako. Ki ky'olina okugoberera? Mu bulamu kye tulina okutunuulira ennyo kwe kwezuula. Tegeera ki ky'osobola. Obulamu tebusinziira ku mbeera gy'olimu. Obulamu tebusinziira ku bulamu ki bw'oyitamu. Obulamu tebusinziira ku wa gy'ozaalwa. Obulamu tebusinziira ku ani akuzaala. Obulamu tebusinziira ku maka ki g'ozaaliddwamu kagabeere amawejjere. Era obulamu tebusinziira ku bulumi ki mu mbeera ki enzibu gy'oyitamu. Ne bw'oba osula enjala, wabula ky'olina okwezuula. Ki ky'oyagala okubeera mu maaso? Ki ky'ogoberera okubeera? Ani gw'oyagala okufaanana? Era n'okiremerako, n'okikola, n'okifubirira. Bayibuli ekitabo ekitukuvu nze kye nzikiririzaamu kitulaga bulungi nnyo omukyala Mariya Magdalena eyali omwenzi, nga buli omu amutunuulira ng'omwenzi, buli omu yamukyawakyawa dda, era okubanga tayiwaliiwo yamuyinamu ssuubi mu kaseera ako yadde okwagala okusembererwa. Wabula kye yeezuulamu mu mutima kyamuleetera okwemenya. Yesu bwe yakyalako mu maka ga Zaakayo, yakozesa omukisa guno okusiiga Yesu ebigere n'obuloosa, era n'amulongoosa n'enviiri ze. Kino kyamuleetera okudda obuggya nga yeezudde nti mukyala w'amaanyi. Era ne mu kuzuukira kwa Mukama waffe be bakyala ababiri abaasooka ku ntaana ye wamu ne Mariya nnyina Yesu. Magezi kigenkuwa, buli kusoomozebwa kwonna kw'oyitamu totendewalirwa, sigala n'ekiruubirirwa. Sigala ng'otunuulira ki ky'olina okubeerako, ki ky'oweetaaga okubeerako. Eno embeera gy'obeera oyitamu enzibu ekufuukire essomo. Beera n'essuubi awatali ssuubi.